Obviously rujage manyaganga trwa ku Capton Music channel kavuna mawanga always trwa basubizo kwira natuba wa latest chone chiba chakatukawo in the world of entertainment so olunako olwalero emikolo gituwuba ngera bano wendi ntuse enaguru okulaba nga tulaba engeri omukolo guno gye kugenda okubanga gutambula mu gwarema namakula wamone Dr. Ssebunya Hamza wano wendi enaguru gano gemaka agw'omugenzi Mabirizi era omukolo guno gwe kugenda maso okubeera nga guyindira wano era still a parking yo ejude ekubo okuva gye navudde eri ku kkubo gye bandagiridde nti oweteraawo apaka wano wendi atera n'oyisaawo n'otwala leeni eno yennyini nga w'ogiraba yonna parking ejude bagagga banjawulo bazze abantu ab'enjawulo ab'emikwano kuno okukyala naye bannanga oyinza ogiyita embaga yennyini naye ng'embaga y'ekyajja naye nga kuno officially kukyala mu maka wano okulaba nti mwana muwala alaga omulenzi nti indeed bali mu kikwasaganya kino ekintu so kano akaseera kennyini munzikirize tubirenga tutambula tugende tulabe atoke kiri munda eyo omukolo ogutambula guta tusubira okulaba ku buyimba Rema bwayimba nga abuyimbira Dr. Ssebunya oba tusubira okubeera ng'ekintu kino alesa abayimbi abalala babirenga bamuyimbirako mu nsonga zino naye nga makago galabika bulungi nnyonyonyo makago ga kitiibwa makago ga bbeeyi asooka tugende tulale ate okubeera nga tuwogera muno wa security endabo mbeera yakubeera nga weeyogerako nnyo nga tonnayingira so nyagambere nga ndabo wa security dala afabali present ze Capton Music tugenda kuba tuchikwasaganya tutya kubanga baba mauli yabachega ilira side wano kale bera nafe tugene maso kwera ngatukuweleza kenyini mbategeza nti mazo kubira nga ntuka mu makagano monda mbera ya security tumazo kubira nga tukwatagana bulungi nayo ne weranga batu wawe in eranga we nkutegereza wano wenyini wetuli kwegamente katekayo nyonji nyo abantu bali mu kunyumirwa ekyemisana kigenda maso kwegamba buli omu wali ali bulungi okubira nga anyumirwa omukolo guno gugenda maso wano side za naguru nteka teka njagadde nyo nti buli kimu okiraba nti kiri kumulama gwe nyine nyine olabira dala nti walayo mukoro guno gwegumu ku mikoro egisinga okubeera nga giteekeddwa mu sente empitirivu ye lwaki tuyinza okuba nga twebuza kukya sente olw'ensonga nti abantu abali part of this event abagambye nti abasinga bonna bonna bayinamu ya so mbeera enungi nnyo bagezezaako okubeera nga bagoberera mwana mulenzi Hamza Ssebunya okulaba nti bajja okukyala side wano ababeere nga officially babanjula eri bazadde ba Rema Namakula so embeera weefaananidde weti njagala okubeera nga tuyongera okufuna ebifaananyi ebyenjawulo okuva ku nteekateeka abagole bali mu mbeera ki omukolo ogutambula gutya abagenyi ab'enjawulo abyonna n'ebisingawo tugenda kuba nga tubibawa mu kaseera katono nnyo obviously rujage manyagange akyababuzaako era nga nkyali mu nteekateeka y'okulaba nti mbatuusaako akyo n'ekigenda maaso wano ku mukolo gwa Hamza Ssebunya ng'akyalidde mwana muwala Rema Namakula lunaku lwameefuga wano mu ggwanga Uganda era ndi wa mukisa okubategeeza nti ndowooza wano Hamza Ssebunya ne Rema Namakula ddala kati beefuze mu mitima nti bigambo bibadde byogerwa bingi nnyo naye ndowooza finally tutandise okubeera nga tutuuka ku lunaku mulindwa naddala nti tutandikidde wano mu kukyala naye nga tusuubirayo n'omukolo ogw'okwanjula ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu naye nga kati wano wendi mu parking bana ekifo kirabika bulungi nnyo maka ga buvunaanyizibwa maka ga bbeeyi maka ga kitiibwa era nga n'emmotoka ezirimu zonna za bbeeyi wentunulira mulimu ebika eby'enjawulo kuli zihama escalade kwegamba zilandi kuluuza n'ebika ebirala bingi eby'enjawulo ne kosa ne moto
emotoka empitirivu zinabalaze ebweru nga tuyingira ntikwe gambo mukolo guno ogupima pima dala mukolo gwa bay nyonyonyo watutu ya decoration mu kifo kino nti ngojeeko ebimuli aya matiribona ebyebbeyi ebisimbi ebyasimbibwa mu kifo kino bayongeddeko ko era ne decorations ezenjawulo mu tenti eyateekeddwawo okulaba nti baanirizaamu abagenyi baabwe sijjagamba nti decoration gye bongeddeko ebadde y'amaanyi nnyo naye ng'ekifo nga kyo akyateekebwateekebwa mu muwendo ogw'enjawulo nti ebimuli bya bbeyi bye basimbamu ennyumba engeri gye bagiteekateekamu ya bbeyi nnyo so oba decoration yayongereza kubongereza okulaba nti ekifo kino kirabise bulungi nnyo nenga baba ligenyi banekenekanye baze mu bitiibwa byabwe awetutunulira ku side y'omukyala Rema Namakula wajiddeyo Muzata Sheikh Muzata bate waliyo KT Events and Beyond Haji Musa Kavuma producer Crocho mumanyi nti aza producing enyimba za Rema Namakula ezenja ulio elezi fuse hiti mugwanga Uganda Haji Medi Nsereko Sebuliba naye tabutumiddwa mwana naye alabiseeko ku mukolo guno Annette Nandujja yo naye aluddewo ng'aweereza mu kisawe eky'okuyimba naye era ajidde ku saidi ey'omukyala Rema Namakula awe tutunuulira ku bagenyi abajidde ku saidi y'omwami oba abako gw'abadde atugoberera twabalaze nga bakyeteekateeka ku Hotel Africana nno wano nno bakulembeddwa omuko Sebunya Hamza Godfrey Kirumira oyo yakulira bagagga kwagalana n'abagagga b'omu kibuga abasinga nno gwe yebuza ku motoka zine zebbeyi ezipakinze bano abagagga be bakikuttemu so obeera okisuubira okubeera ku mukolo weguti aba MCs mwana mulenzi bakidaawo muzeyi bakidaawo oyo ye ekintu kino kyakikwasiza amaanyi we kijja mu mikolo egy'okwanjula n'embaga kyali omu ku bakyasinze okubeera nga bakola omulimu guno so olunaku olwaleero era yakikuttemu okulaba nti omukolo guno gutambula bulungi nnyo mwana wattu Rema omuwala omaka gano afulumye mu mbeera nnungi nnyo nga kwegamba okuva ku makeup engoye zayambadde akwegamba afulumye nga addala kimuli ng'era anyuma okuba nga atunulako ku lunaku luno ng'era alagira ddala nti lunaku luno lulwe ddaladdala naye nno ng'era seerabidde ekisinza okubeera nga kikola mu momenti ya Rema okufuluma nti omuto abebi Amal Musuuza yabadde akulembera nga maama we mu nfuluma zonna z'abadde afuluma mu nnyumba nti agenzera okujja eri abantu okujja okulaba ku muko abadde akyadde mu maka gano nga akwegamba omuto ye bambi akulembera mu maama we omukolo gumunyumira nga ye talina abadde n'ekimu kyayinza kubanga amanyi okuleka okubeera nga asanyukira wamu mu mukolo guno omukolo guyongeddeyo nga gutambula bulungi nnyo gubadde mu mbeera enteeketeeka obulungi